Yes, somebody media. Thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here on our channel, that is SBM. Newcomers or our peer workers subscribing our channel, just keep on liking, sharing, and commenting. Yeah, they don't zidja kuti lero komyewo kumulamwa omupya okugamba nti business ki ekyasinza okukola mu sente e Uganda. What is the profitable, or which is the profitable business in Uganda? Business ki ekyasinza okubamu aka sente e Uganda? Ngamba ki oba ngenda kwogera ki ku nsonga eyo? So ngenda gyogerako nti buli business in Uganda esobola okuba nga eri profitable. Why? Kasoba ng'ogitegedde, ng'ogisomye n'ogitegeera, oba ng'oginako experience. Neba naga business eyo nti ekola naye nga tolina experience, nga togitegedde era tojja gifunamu era ojja gikolera mu loss. Ekyo nkibabuulira. Kasooke tuddeko emabega. Biki ebyetera okuba business neba successful? Ebintu bino wammanga tonatandika business yonna. Sinza ali expert nnyo ne waliwo ebintu bye tugenda okwogerako ebiri common in any business. Soogera ku ziri business ez'amaanyi ennyo gyeziri ezo ez'abanene, naye zino ezaffe abatandika obutandisi ze ndi mu kwogerako. Ngenda kwogera ku bintu oba ebintu byenyinza okwogerako by'olina okonsidaringa nga tonatandika na business. Oba ng'ogenda tandika business emu ku zino business ez'enjawulo. For example, sigenda kuwa business, specific business, naye nakuwa common factors z'olina okonsidaringa for any business. Factor nga tonatandika business, any business, olwo factor eya labor, capital, and customers, oba buwandiise ba consumers, location. Factors ezo oba ebintu ebyo wabikonsidarinzeeko nga tonatandika business. Omanye ekifo ky'ogenda oteekamu business, omanye ekifo ekyo kijjamu business eyo gy'ogenda otandikamu. Business agambe ya chapati oba ya boutique. Wogenda oteeka boutique kuba in Uganda kiri common nnyo. Olaba wafevalinga abakasitoma banajja mulimu abavubuka kuba boutique z'abavubuka bambala yambala biki ebyo. Obalaba mulimu akatale weekali, market gyewandiise market, oba that is ba consumers, weekali akatale. Wogenda ozimba emizigo oba rentals ez'ebbeeyi ez'emitwalo 25 okwasatu. Olaba ekitundu ekyo kikulaakulanye okugenda mu ezo ennyumba ezo. Oba ogenda ziteeka ennyumba zibeerawo ze bandoga. Oba business kyendala ey'amanda. Njogera ku buno bu simple business. Edduuka eya retail oba retail shop. Kati nja kwogera ku dduuka ng'eri retail shop. Osobola oteeka retail shop omanyi nti waliwo ekitundu ekiri eri abantu bayo bonna badde basobola nga ebintu byabwe babijja mu katale k'eri. Nomanyi nti ze kamba kube wano mu makati retail shop. Sayira nti bonna batandika okusobola okuvanga wano nga bagenda eri nga badde bakyasala ate kudda eri. Nga gwajja mu kibuga n'oteeka n'ate bwe balyoka beeyongezaayo. Kitegeera? Labor weeri otandika business naye olina abaana bagenda okukola mu business eyo oba bakunoonya bunoonya. Capital muyina awera according ku business. Waliwo business nga yo yakusooka kuteekamu. Kitegeera?
oyina capital nga yo okwata emyaka 3 okyateekamu, okwata omwaka mulamba okyateekamu, okwata emyezi 3 ena ng'okyateekamu buteesi. For example, okulunda oba olunda enkoko osobola kuteekamu myezi 4 ng'oteekamu buteesi tolina kyojjamu. Ate ne kati wajjira loose oba ne zifa awo okolera loose naye ng'osooka kuteekamu kuva ku boloding weetandikira paka weetuuka. Sente zaayo zijjawo mulungi obu zivaayo ku lunaku lumu. So capital muyina enkoko ogenda tuuka maka ziweza wiiki 2 zirwale olwo ssenyiga bwe zirwala bagambe akati tukyuse eddagala, akati tukyuse emmere nga gwe wali wabala sente ziri zokka. So ebintu ebyo byonna bikonsanga tonakuwoza nti eno business eri excited bakugambe eri excited omanye getting excited. You have to consider some of the factors. So buli business esobola okubeera profitable as long as togitegedde ng'ebintu ebyo bikubeeredde ng'okubeeredde ezimu ku ezo factors. Don't get excited. Factor endala, omuntu akwetedde business oba omuntu akusomedde business ye ayimiridde atya yali agikozeeko oba waaba agikola eri successful. Ojja kukwata omuntu omu nga gwe mmanyi yajja katugambe yali mu business yakusuubula ebintu ebyalemedde ku booda, ebintu ebyalemedde gundi najja n'akusomera jangu naawe wagamba okusobola okuyagala kuyingira gundi eyo. Kumba amabanja gayo gamutuddemu n'ojja n'osasula gwe n'okwata miliyoni 15 ate bagenda osubula kumbe ze zigenda okujjayo ebibye. Olwa n'agamba munewe bite ebibeerawo oba otandika omanyi ojja kgenda obiyiga mpola mpola onfuna ojja kgenda oyiga mpola mpola kumbe gwali mu kukola ki mu kunaaza amaziga ge, gwali mu kukola emirimu gye. Oli akubalira ekintu ng'akulaga yagenda okugenda okifunamu ennyo ye jasa akuyambye na buyambi. Okay, kati for example nganza omuntu ajja kujja nkubalire osobola okuzimba ennyumba bwetereta miliyoni 5 naye nga mugawalayo miliyoni 5 ezo tezisobola kuzimba nnyumba eyo nezigimala. Naye nga nze ajja kuggwa gye binaggwera nga nze maze ofuna leba wange buli kimu nga nze nfunyeemu naye nga gwosigadde mu makati. So don't get excited. Learn and get experience. Ate tandika n'akatono. Oli wakuleta gamba wejja tutandise okuba kuzimba tandikawo ne ruumu emu 2. Singa mukwano gwange yagambye njala tandika ruumu 6 ne mugamba wali ozimbyeko nga tayinaayo ruumu. Tomanyi lujja lukostinga tonaawo bajja kufera enjigi za njawulo material wa njawulo. Ekirala baleeta emisomo mu farming awo osobola okulunda enkoko nga musajja waffe nti yalunda emba esimanye ente embwa nezaala ate ennyana n'agitunda miliyoni 6. Esimanya ettooke limu nga livaamu enkota 16. Naawe no getting excited kumbe oli yayisaawo atunda nsigo ze. Baleese endokwa z'emmwanyi kati ayagala zitunda zimalawo. Baleese mutwalo gumu endokwa. Aye emmwanyi zitunda tozikolanako tokimanyi ajja kubuulirako sente zisoboka tagenda kubuulira zindabo. Bantu nga balunda bagula ebintu, bantu nga bakoze ebintu awo okulunda naleeta obukoko obulya emmere nga tebukula nga bulya muli mmere. Bantu nga balunda bayinga bizinesi ya nkoko. People they always looking ku advantages more than disadvantages. Yet ebintu ebyo bitambula ebi ewali Yesu ne Sitaani abeerawo. Those two people they are friends. Nasonyi muto Sitaani waabeera oba Katonda waabeera ne Sitaani abeerawo kwani. Kati for us normally looking at ku kirungi kyokka
naye wowe ekintu kirimu ebirungi 99 n'ebibi bibeera nayo ku 99 naye sooka obirabe byonna side omanye nti naasobola okulwanisa ebibi bino nyina gaaso oyo nyina courage eyo okulwanisa ebibi bino oli wanyume wakunyumiza mu kimu ekyalina ebyetaagisa nagamba naye waliwo ebintu bino webiti nti woba osuubula ekintu kino munnaye bamanyi obikwatira ku booda boxi container n'ogifiirwa nti ebintu ebyo bimanyi okwonooneka nebitula nti ebigira for example olunda enkoko olwo wezirwala nezifa zonna n'ofuga enkoko nga 2 ezo sente nezigenda. So olina okwetegereza ebintu bino ebyetegereza buli business eri profitable as long as ogitegedde oba omuntu agikuleetedde yali agikozeeko oba nga akwagaliza naye abantu bakusomera business mukwano gwo n'akuleetera kumbe ayagala ogwagenda okukola nga catalyst. What do you call a catalyst? A catalyst is something which speeds up a chemical reaction. That is chemistry. Catalyst ekintu ekiyambako okukola ki okuyambako ekintu nekyongera speed mu kyekintu kyekikola. Mu chemistry bagamba kyekintu kyoteeka mu ekintu kyekitabu katugambe ekintu nga kibadde tekigira bulungi n'omala n'obaako kyoteekamu nekyeyongera speed neyeyongera. Kati omuntu alo nga gwazza kuyingiza business naye ng'ogenda muyambako eyiye kudduka bulungi bagamba ojja kuyiga business ya chapati zekanywere ku business obutonotono boutique chapati manda kusuubula retail shops mobile money wogenda oteka mobile money abantu ba customer we bali kumanyi disadvantages za mobile money challenges ozimanyi omanyi challenge nti wosika chapati omanyi challenge nti waliwo ebyokwekubangana kulogangana ebyo simanya biti ebyo byonna obimanyi tebasobola okukulemesa mu kifo ekyo. KCC ogimanyi nti esumbuwa abantu baluzinga olw'omukwano gwange omumusuubuzi wangoye naye akugamba lwe bawamba engoye gyonna omugugu ne gugenda yakusobodde emitwalo 8 ne gugenda ne gumulema okujja ezo ne zikola ki ne zifa ne bamubba nasana sitowa nga bagimenye. Oli able okuzitandinga ne risks oli able okutakinga risks oba oli mutiitirizi. So business ezo zikola twali business etakola mu Uganda but oba ogitegedde okozeeko research ate mosiri abantu business enyuma nnyo nga wali ogikozeeko oba ng'olina omuntu oba ngamba eki kijja kwagwira nnyo olwo business mu Uganda abantu balina business ez'amaanyi naye nga baava dda nga kintu kyadda ajja akikola naye gwe oyagala okitandika omulundi gumu wakuba olina ssente okuboze ne miliyoni 10 okuba olina miliyoni 3 ogenda kugwa muganda wange. Tandika n'ekitono kola research emala ebirungi n'ebibi obitegeere otegeere nti ngenda tandika business mu kifo kino enaakola ekintu kino kibwe ekiri. Okay, manye eno yakufunirawo basi yakufunirawo. So considering ebintu ebyo byenkugambye ntandika business capital wali yes labor wali demand wali okay location okay ebintu ng'ebyo wammanga birowoozeeko. So buli business esobola okukola mpekoze research amala kuyo buli business esobola okukola
nga capital wali buli business obola okukola nga location mwogitadde efiitingawo eyo challenge oyinaleka mu location nga tefiitinga ako mu eyo location genda onoonyereze mu kifo ekyo business eyo ebaddewo abadde akola atya kyekimututte kyekimugjeewo gwe ekyenjawulo kyogenda oteekamu naye osera n'edduuka bataddemu omuntu yazze n'enkya n'omulala ne bateekamu n'omulala enkya najja wayitawo omwezi gumu n'oyo ne yeegoba wayitawo n'omulala n'oyo ne yeegoba babuuza lwaki edduuka eryo balivaamu gojja buzi njagala location njagala dduuka lyakupangisa n'okutandika bizinesi yange tonoonyereza lwaki omuntu abaddewo yagenze kitegeera so video mubyetegeeza just keep on watching, subscribe, comment on such videos zetukola so tusobole okuba nga tukwasaganya ebirowoozo ebyenjawulo mu bintu ebyenjawulo abagamba guno omwaka gwakwebuusa mwaka gwakweyigiriza si gwakuseka bwokka si gwakunyumirwa ku intaneti kyokka so sigadde nga Sembulad Media. Keep watching, keep subscribing, keep sharing our videos. I side out. See you next time. I love you.